kibe kifuuka kiti ekika. Jjajja Mbazzi yali muyizzi. Bwe yagenda okuyigga, emmone zireeta ensolo, agenda okwetegereza ng'ensolo ereeteddwa ng'efaanana embwa. Wadde ng'abazzukulu baali beesunze okulya ennyama, kwe kubategeeza nti ekisolo ekireeteddwa kifaanana embwa. Nabo ekito tebasobola kukirya era n'alangirira bwe watalina kuba muzzukulu akirya. Olunaku olw'enkya, ndindirira kwe kyava, empiri okufuuka akabbiro.